Endobeso. Kutenda mu mukaaga tanzisibwa tifama. Ekintu eky'omuziki. Tunoonya omuntu oyo anoonya abantu be ne tumanya kiki. Nyobo nkulamusizaako. Ale sebo. Oyogera ne Kadima ku beat one. Nansanyusa okuwuliza taata mwami Kadima. Nange maama nsanyusa okuwulizaako. Naye bwe busoose okwogerako naawe nga ndi musanyufu. Amiina, amanya bakuyitaani? Namukasa Justin. Namukasa Justin. Esebo. Namukasa liru akuna enamba yonna gifunye ng'olina bw'onoonya. Esebo. Onoonya ani? Noonya omwami wange twayagala nako nga tuli awo mu katale ka Kisekka. Namukasa. Wanyi taata. Omwana yagala kusigala. Olaba omunoonyereza ku leediyo. Esebo. Byatandika bitya? Byatandika twali mu katale ka Kisekka awo taata. Mwaka ki? Omwaka sikujjukira kubanga omwana Gwenazala kati alina emyaka 27. Wamuzaalamu n'omwana? Namuzaalamu n'omwana yandika n'olubuto ne ebbanga nga ddene. Ebbanga ddene. Ewa Kisekka ebiseera biruzanga ne Paul Theatre ekyaliwo. Nga Paulo kalimba abasitudde. Balimbira mu kiraabu eyo. Ngimanyi. Kaakati ng'omwami nga nze nkunda kutogoka mmere. Nga ndi mu katale ka Kisekka naye mu ddala. Ng'otundawo mmere? Nga ntundawo mmere. Omwami ye ng'akola ki? Omwami ng'akola butala yali muvubuka nga yakava mu kyalo ng'abeera wa Muganda we bamuyita Katongole ssebo. Mpulira. Ng'omwami oyo Katongole abeera Kasubi n'akulabye era gye twasisinkananga. Naye nga bambi baali bakola bonna obutaala. Ne Katongole? Ne Katongole Muganda we ddala nga ye mukulu we. Katongole ng'akimanyi nti bakudedeza? Yali akimanyi ssebo. Kakati ng'oŋŋambe nti wa Katongole gye mwasisinkananga? N'akulabye Kasubi. Katongole ng'abakkiriza? Walinanga engeri gye tugendayo kale nga yali. Omanyi mba njagala okumanya ebiseera mu moments obwo. Ssebo. Bonna mbufune. Kati ne twagala n'omuvubuka oyo bambi kuba nange yansanga n'omwana wange nga bamuyita Mike ng'era amwagala nnyo. Ng'ayagala Mike. Erinnya lyange talimanyi bulungi naye nga nsinga kumpita maama Mike. Akusitulira ku Mike. Kati omwami oyo bamuyitanga Kakoza. Sandi, Kakoza Sandi ssebo. Kati Kakoza Sandi akubulako atya? Bannange twawukanira awo ate eri mu gundi nzira eri awo nvaawo olwo ngenda eri mu katwala akakaliranwaako. Awasimba bakayita mukera biti. Baali bayita mu katimba? Mu katimba awo nafuna omulimu awo olwo bisaze biganye. Nfunawo omukyala awo nampita nanga n'atandika okukozesa nga kati nze mukolera okusomba emmere. Kati ng'omulenzi omulese eri mu butaala? Nga muleseeyo kati ngenda okuddayo munoonyeeko nga baŋŋamba ate kati nabo baavaawo. Naye nga yandeka n'olubuto era yali akimanyi nti nnina olubuto lwe. Kati naye nga bamuzaala Masaka yaŋŋamba ewaabwe Masaka. Ebiseera ebyo essimu tewaali? Tewaali ssebo ssimu. N'eziriwo zaali ntono? Twalinga tuwandiika bubaluwa ebiseera ebyo. Kati yakuwaako ku buyambi bw'olubuto? Teyampaako wadde n'omulundi n'ogumu era nasigala awo mu bbanga netandika okweyamba nzekka engeri gye nalina abazadde bange ne bannyambako nabo. Kati yagenda olubuto lwa bbanga ki? Yagenda olubuto lwalinga mu myezi 6 awo. Myezi 6? Ng'alumanyi nti oluyina? Yali alumanyi nti nduyina kati ate awo ne binkuba era nenzira mu kyalo wa mukulu wange gye nazaalira eno ewaffe gye ndi kati. Ewa? Ndi ku mpungu kuno naye ne mmala n'engula ewange n'enkola ssente n'engula ewange kati ndi wange ssebo. Mpungu kiriridde wa? Kiri eno saidi z'eno Luweero ssebo. Kati gy'obeera obeera wuwo? Kati ndi wange taata. Omwana mulenzi muwala? Omwana muwala era namubbulamu erinnya ye Mole Nabakooza. Mole Nabakooza. Omwami yali ani? Ye Kakoza Sande ssebo. Oli Muganda we yali ani yabeeranga e Kasubi? Ye Katongole ssebo. Katongole baali bante? Baali bante ssebo. Nabakooza akola ki ssaawa zino? Essaawa eno mufumbo ssebo. Yafumbirwa? Yafumbirwa, alina abaana kati 5. Kikoze. Kati taata ono yagamba nti bamuzaala Masaka? Bamuzaala Masaka ssebo naye ekitundu sikimanyi. Ekitundu kimanyi? Naye nga yateranga okugendayo yalinanga ne muganda we ng'akola eyo mu katale k'ekibuye ng'alina mwannyina ng'agamba ngendako wa mwannyina z'ekibuye naye teyantwalayo. Tewawulirako nti oba taata we baali bava kaalo kano oba ki?
teyambulirako ssebo naye nga muganda yali abeera nakulabye kasudi kati bwe nagendayo munoonyayo nasanga baasenguka baali bapangisaawo baali bapangisa bupangisa ssebo ebizibu byajja okay kakati bano ab'obutaala baalinga ewa Kisekka tewadda mufuna budde kulabako kuba baali bangi awo nsuubira awo baali bangi nabanoonyako nga bavaawo dda nga bwomanyi ebyekibuga nga bamenyaamenyawo dda bazimbawo dda ebizimbe ebirala nga bazimbawo ebizimbe ebirala naye omwana ayagala taata we namukubanja amumanja naye kirungi mwana muwala naye era aba ayagala kikazi era aba ayagala okumulabako munnange esebo kale kasita gwonoonyeza okoze ogugwo naffe katulindirire tulabe kale taata neyanziza munaye neyanzeege ojjukira ku mikwano gye be yakolanga nabo mu butaalaawo nabeerabira amannya nasinga kwata amannya ga mulamu wange oyo ate nakwatako era limu naye olabika ebintu mwakolanga byanzikiza nga temwagala babamanye era kati nga bwomanyi nali nkyalimu obuwala nga neetya nga weetya kale ongambye amannya ye Sande ngamba gwagago agange nze namukasa Justin wakolanga wa Kisekka ng'otunda mmere naye nga amanyinga maama Mike Mike yali Mike musajja mukulu yamala ebyokusoma kati yeekolera bibye Mike kale tweyanzeege abogoza alina kyakubuuza nze mbadde mbuuza nti singa kati oddamu n'omulaba omwami oyo wayinza okubaawo essuubi kati nkuze naye era baakuze ate yetakula oba ali bibye munnange kati nange ndi byange eno nazitayo n'abaana abali oli mufumbo oli era nezimbira wange ndi wange ssebo kati awo tolaba era kyekyo wama bakuveeko maama omwana yani erinnya omwana alina abakooza mmole maama mama n'abakooza Maureen onoonya kakooza n'abakooza si yanoonya maama yanoonya anti n'abakooza ye mwana onoonya kitaawe kakooza ani noonya taata we kakooza Sande yali akolera ewa Kisekka nga yali akola butadooba naye nga nzamunoonya baali bampitanga maama Mike nga lye bamanyi maama Mike wa Kisekkawo esebo kale akume mukama tweyanzeege neyanziza bannange mwebale kutuweereza kale tunafunayo kyetufunye tujja banga tukkubira kale taata mbandabira abo bonna taata kale nyumirwa omuziki n'ebisesa kigenze ne Kadima Namayanja ne Anko Kabogo Fama ekintabuli ky'omuziki kisinga twagala okubeebaza lubadde olunaku lwakuno olwaleero bingi ebitambudde mukwano gwange wano mu kigenze kita naye nga twagala kubeebaza okuba nga mutuwuliriza agenda kumwana ennyimba zigenda kubeera 12 ezisinga okuba nga zookya yenze Kadima nze Namayanja Priscilla nange Anko Kabogo saana ovuna kabululu from Mugambye nti nkomaona 12 ezisinga okwokya fona twagala bagamba nti musule bulungi mbeere bulungi mweraba